Frederick Muwanguzi ne Irene Mushimye bayingidde mu kanisa y'omusumba Simeon Kayua eyanna mirembe Christian Fellowship ku ssaawa nga mukaaga n'ekitundu ez'emisana. Kabuli kimumba kiraba kiyisa mu bwangu kubaye batuuse bagattira abagole amangu ddala omusumba abuuzizzaawo obanga waliwo ensonga erobera abantu bano okugattibwa mu bufumbo obutukuvu ne watabaawo omuntu yenna awanika mukono. Omukubwa amaliriza okuwaayo mwannyina olw'abagole ne bakuba ebiragaano nga bwe bajja okubeera bombi okutuusa okufala kulibaawukanya era ne baleeta empeta omugole Frederick Muwanguzi n'aginaanika Erini Mushimye newankubadde nga babadde bakyamubisa akatimba. There are very few young men in your mercy. When you are stuck, no mana, no more. Mushimye na ye abadde agenda kukwata empeta aginaanika ebba omu ku baweereza mu kkanisa eno we bamuweredde ebbaluwa ekakasa nti Muwanguzi yagattibwa dda ne mukyala we Koni Mukuye eyategedde mu kiro eky'olwokutaano nga bba bw'aliko omukazi gw'agenda okuba ekidaala era bw'etyo ebbaluwa n'ereetebwa butereevu ew'omusumba Leonardo Ssekaggya abadde akuliddemu okubagatta era ono n'agenda mu maaso n'okuyimiriza okugatta. Ono ategeezezza abantu abaddewo nti basooke bagendeko mu ofiisi eri ku kkanisa eno basooke bagonjoola ensonga. Abaweereza babalala bagira bagenda maaso n'okusinza naye ebintu ebisinga tebatebegeeze mu maaso naye katusooke tulabe tume katusooke tukwate ensonga zino ebintu bye babitegeera abaafuwaza abagole baffe bagira batwala ffe okusaasire abazadde n'abagenyi bonna Koni Mukuye atidde okujja mu kkanisa eno ebbaluwa ekakasa okugattibwa kwabwe ne Muwanguzi agiwadde omuntu omulala era ng'ono yagikwasizza omuweereza mu kkanisa eno. Ebbaluwa ereeteddwa mu kkanisa eno eraga nti Muwanguzi yakuba Koni Mukuye ekidaala mu bufumbo obutukuvu mu mwezi ogwa Apuli ng'ennaku z'omwezi 27 omwaka ogwa 1996 mu lutikko y'omutukuvu Pawulo Namirembe era ng'ennamba eri ku bbaluwa eyabaweebwa okuva Namirembe nti bagattiddwa mu bufumbo obutukuvu eri 1:8-2008 kyokka nga miseera ekyo Muwanguzi yali ayitibwa Kawuki naye bwe yalokoka ne yeekyusa erinnya n'ayitibwa Muwanguzi. Abantu abasinga olufulumye mu kkanisa ne bakola obukuukuulu ng'embeera bw'etera okubeera ng'abandi beesekera so nga n'abalala buli omu abadde ayogera kimujjira ate ng'abandi bagenze mu nnimiro erinaanyeewo ne beewunikira eyo. Abasajja gamba bulira muli bajuzi omanya nti omukazi wakuwasa embaga empeta ate n'omulibya n'omukazi. Oluvannyuma omusumba Simeon Kayua alabise nti tabadde wala nnyo ayitiddwa n'ajja mu kkanisa ne beevumba akafubo n'abagole n'omukyala Mukuye gwe baasooka okuwasa olwo oluggi lwa ofiisi oluli ku kkanisa eno ne lusibibwa nga n'akafubo bakamazeemu essaawa 4:00. Mu kafubo kano bakoledde endagaano era abagole ne bakomawo mu kkanisa endulu n'etta abantu ssaako n'essanyu olwo omusumba Kayua n'ategeeza nga bwe kitaliimu sitaani yenna akuddamu kuwasa naye nga bakoze endagaano kyokka n'asabira empeta bazambale ng'empeta eno yaakumala emyezi 6 gyokka okutuusa kkooti lwe n'esalawo ekyenkomeredde. Bileero tagenda bayisaamu bya myezi 6 gyokka obufumbo bwa myezi 6 ne muyinza okujja kweyongerayo nga ekyo kikikozesi kiwedde nekolya amateeka nga bwegasi ngenda amateeka nga bwakolaki bwegakola. Wano omusumba omulala w'ayingiridde n'asabira empeta buli omu n'ajambaza munne era ne beegwa mu kifuba olwendulu eyo olulekereke n'eddirira. Twala n'empeta eno ngakona ekalaga okwagala kwaffe ekuli amina. Twala n'empeta eno
Omu kubaloya abamanyifu mugwanga atayagadde ku mwatu ukiriza manya ategeezezza nti bakoze musango kubanga koti webetegeezezza nti basaana kugatululwa ate omu bwagenda mu maaso n'akola olukujjukujju n'awasa omukazi omulala nga koti tennaba kuwa kiragiro kyayo ekyenkomeredde ku bafumbo abo kibeera kibi nnyo ddala. Kawuki eyeeyita Muwanguzi yawukana ne mukazi we yasooka koni mukuye mu mwezi ogwokubiri ku ntandikwa y'omwaka guno mu bufumbo bwe baamalamu emyaka 15 beddu nga muno baazaaliramu n'abaana bana balambirira nga n'amaka g'abafumbo bano gali gaba. Yalimalayo we ng'amwendako mwezi nga tannalokoka neekaaga nti. Aneti Nalugwa ne Sulaimani Mutebi bibakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.